olumu lwemba silabise ngezaako kugenda nadala luno lunaku lukuna bukala sabali jesuwaru basingo kubera yu kakati olumu mbade mbera yu kulaba kapika atambula atia kamira atambula atia chichusa atambula atia mbade mbera yu kwete gireza ebyapa byabantu bitambude ekitufu njagala kubawa update tebyapa bitambude ebyapa bitambude nebiva mu banyini byo betwabigulamu nebigenda mu bangafi agroforestry nebitambula nebasalasala mu ebyapa ebyammwe we tuli ku stage eno tuli ku stage e kasuka ebyapa ekyabuliyomu era tulowooza nti omwezi guno ogw'omwenda we kugenda okuggwerako ebyapa kumbi byaba client baffe 13 nga mu nkaaga tujja kuba tubifunye mulandi zezenjawulu mu mitiana mu bukalasa mu kiboga ne mu kyankwanzi tujja kuba tufunye ebyapa bino era tulowooza nti we tunaagendera mu ABC tujja kuba tumaze okulaga ku mitimbagano ku televizioni ku mikutu egyenjawulo bakilayanti baffe bakasitoma baffe abanaba bamaze okukwata ku byapa banga ebyo byebimu ku bibadde bitusoomooza mu bangafi mubangafi tetulinayo mu agroforestry kitusoomooza nga byapa naye ebyapa bibadde bitusoomooza era olw'enkola ya gavumenti n'ebitongole bya landis bibadde tebitusoomooza nti ffe tulina ebizibu era nabagamba ku ekyo seetonda kubanga landi weba ekola nkasuka ebyapa weba tekola wabaawo emitendera gye tulina okuyitamu okutuuka ku byapa naye tukkiriza nti okusinziira ku bye tulabako ne we tuli we tunaamalirako omwezi guno ogw'omwenda ogw'ekkumi tujja kubanga tuteekateeka okulaba engeri ky'abantu baffe buli omu gy'atandika okufuna ekyapa ate tulowooza nti omwaka ogutandika abantu abamu be twatandika nabo mu 2016 newankubadde nga twasimba 2017 naddala aba small polls tujja kuba tutandise okulya ku ssente kubanga kati batukunya abaguzi batukunya oye wanonganda bajituse ko ferinda wanonganda bajituse ko ferinda kubanga tetulina muntu gwe twagala kwa vestinga miti ngate ekyapa takikola ki ngate ekyapa takina kitegeeza nti omulala ayinza n'otunda egy'omulala naye emiti egimu naddala egya small polls jituse okwa vestinga naddala nga lwamata eyasooka ne kapeeka ee yasooka kirabika nti emiti gikuze ne bw'ogendayo bw'obala ebbanga bwe twagenderayo ne bassozi ne baggubya bwe baagiteekera ku mitimbagano naye bw'abeera wano akimanyi nti omuti ogwo gulabika gunaatera okukola ki okutuuka okukungulwa mu birala bye tulina nti newankubadde ng'entambula y'ebintu mu land office ebadde etusumbuwa naye buli lwe batereeza mutandika okutambula mu mirembe kaakati system gye bakoze tulowooza nti ebyapa ebiddako n'engeri eddako ebyapa tujja kuba nga tusobolanga obifuna wakati w'emyezi ebiri n'esatu kubanga sisimu ebanga gavumenti eggwanga eterezeza ate bagenda okuddamu okufuna enkenyera myaka ng'ebiri kaakati wakiso bimaze emyaka esatu nga tukola bulungi kati enkenyera yazze kati bali mu kutereeza kye bayita software waabwe balina engeri gye akaddiwa ate balina n'engeri gye bamuddamu muteekateeka ne mu KCCA bwe kiri kati olwaleero ne bw'ogendayo tosobola kufunayo ki kyapa tebakola bali mu kutereeza software oyo n'olwekyo ebyo biri tekiniko bya gavumenti si bya bangafi agroforestry naye tubawa update eno mulyoke mumanye ndi si bangafi kubanga abaworokoso bw'asanga munna amunyumiza byabayagadde oluusi ebituufu n'ebitali biki n'ebitali bituufu nze kyekinteesa ku mukutu guno update efaanana bweti oli agambe mune ndi mukulu yaze yagambye bw'abanga oyogera ku mukulu yagambye kitegeeza ojja kuba owadde munno amawulire amatuufu ng'ogyeko ekyo okukola kugenda mu maaso twagala kwebaza mwenna mwenna abasasudde ekibira mu mwaka guno abasasudde ebibira mu mwezi guno tuli mu kukola ntwetwe bukwiri kamira awo wonna mu layini eno gye tulimu eya suzoni eno tuli mu kukola kubanga twatandika okusimba mu August September tusimba October tugenda kusimba November tujja kusimba ne December kubanga abaweza batulaga ndi enkuba esobola okuggwayo mu December naye wano wonna ekyakola ki ekyatoyo ababanjibwa nga mwasasula mu bitundutundu bannange tuddamu bakubira omulanga mugenda kutuggyako obutuukirivu bwaffe kubanga bw'oba wajja ng'osasula bitundu ne tukunnyonnyola nti munnange bw'oba osasula bitundu ku mande bw'olwaza sengaawo tokima ssente tezidda ate sengaawo naaba nga yalwadde n'ojja ku ofisi nga ti bane nali nsasuddeyo bbiri banzirizeeyo ataano nina omulwadde kitegeeza ffe tuba twafuuka bakuumi ba ssente
Na ye wano nkubo mbulanga ndi abasa sule bitundu. Mugende maso na okusa sule bitundu vya mwe. Bigweyo tusobole kutegeka ebibira vya mwe mchisele chitufu. Naka lala kemba sivirida. Kubanga ntusele tu wanongo bunde bugenzi. Omwako ugujia nyongero kubate giza. Ntingatute kateka mwezo ugwe kumi, kumi na gumu, kumi nebili. Awo natu genda gabe ebi hapa. Kubanga abamu mabandeba leoza. Ndia etakali no mwami banga filiasi mbake ebibira. Chila abika takali ye. Sita kali abantu ngata gababi hapa. Elane mbarekezane zingano gababi hapa. Ebi hapa land office yebi. Kuli namba mulide. Timu mwezo ugwe kumi nusubira. Tuja kubati furumize ebichi. Ebi hapa. Kakati abantu webafu na ebi hapa. Echida kwa njagala kubate geza anti. Wali jamwe wange nolu walero mungi waba sasura. Kubanga tewali wachiba imiriza. Abantu bate geza system ya Uganda kuitambula. Na yomu hako ugujia. Echibira chigenda kuongeze mwa. Echivira chike na kuongeze wa ruansonga ziri nga biri obasatu. Biri wawo nya. Biri abiri. Biri abiri. Mm. Biri abiri. Oluwarelo etakali onari osobolo kuguro kuveka mpala okutuka kukakoge. Etakali ali nye bei. Mm. Etakali wade watu kuza milioni biri biri chitundu. Bali agala milioni satu chitundu nya. Chitegeza po mbanga sika langa nchasa suzo muti ku milioni tano guwa masanyalaze mbanga sika zaka kadekamu. Bwengula keta kambasi gazaka kandeka mwadete kasobo la koda mirimu jami yake itano. Hmm. Kakati jine keza ndia chibirejo chige nda kuva kumilioni ezo tano cheyongereyo. Ebeyeyo badja kujifurumia mechikuwa atako badja. Chitia mutio guwerubao na gomu egutio. Tumadetu kusasuza milioni mukaga. Katipatu kugulia keta kakumilioni nya oba tano. Chine keza nituja kusobo la kudami nila chibirejo miaka kumi. Norejo netuba gama ndi abali mumuchuonvu cho kusara o na abali mumasanganzira. Na baba akatutegera na yenga betegekera na dalaba mazo kutegera mbulaya wano mu Arabu mu Uganda na baba de mitongo lenga betegekera biri abiri ekibira kigenda chuka mwemi wende ekyo mukitegeri uwamuno okulwana gana ne bitusomozo okubimalawo tekitugana genda maso mbaraga ndi akaunga wetubande tukolere mabega kabande kagula silingi 10 kilo ya akaunga ngabogeda ku maduka ogula silingi 10 Wogenda ku factory ogula silingi 8. Katolwa lero akaunga kagula silingi 12. Bogenda ku factory kagula silingi 10,000 to 15,000. Emmere abakoze abakola mu nimiro ya mweje babadde bali akitegeze emmere yakoze eki yali nya. Ate kino kibaddewo kati emwaka gumu n'ekitundu tekikyuse. Kubanga wabawo ebirinnya ne bidda. Naye bino birinnye ate bwe bidda bidda katono. Kati kiba kitegeza nitwetaaga mu sente ziri extra. Ebijanjaalo. Tuwabigula nga siri njiru nana, nga webili nyatubigula lukumi mubi vili. Kati ya chijanja alo, chigula siri njiru nkumi satu muru kaga, nkumi nyakiremu. Hmm. Adachi no chibadeo mwaka mudamba na chitundu, sigamani chibadeo sizoni. Chitegeze ya kubela bei, ya nkala kalida. Katipo tumate tuongeza ako kuchibira, omukoza alabili le chibira choku ground, embele jari ya tetuja kusubula kujifuna. Amafuta gari kunkumi satu petroli. Bwe yesika ya genda mungkumi nyamu bitano. Bwe baamu sarako ya sibira mungkumi nyakumi nyamu bibidi. Kwa atambulira omwaka gona. Chiba chitegeza ni bwe tuwate tuongeza ni tusobola kola supervision kubibira. Tuja kubate tusobola bira birira. Ogendevu kuhiliyo den tuwe deka mira de chusa. Amafuta gabate kakola chi. Amafuta gabate kakola. Tuline songeza ama zimo kuongeza ichibira. Kamba edage enaku zino tulikumukuruta oru wabi hapa. Ebi hapa nekola yavyo na emi wendo webako mbiye emu system mpia yachu use chinene katuwa kukole chapa chomu nduo chimaro chiteke walio wechibira chikweta kiso kubango sasude mulandi zikumpi milioni mbili okola printi okuchisa veinga okuchisa lako okuchisa sulilo msoro bachifuru mie okirabe tingino chapa cha simbwa rujitu bade tubalira mchinana kakade neye katuwa kutitu ukako weda kukubango ine milioni yezi kakati chakala ombalile mele ombalile taka umbalile chapa, ugendo kubalanga milioni tano wa mkaga tezichakola chi, tezichakola. Norejo njagande mino mbibabu ulili. Ngapo tutambwe miezi jino kutuka kumwako ugujia. Abantu bete keteke ngabachi maini mwami banga fi ya gambi. Echibira chigenda chuka muna yene nsonga yazikoze chi. Yazi wade tetuangaza muongaza ngaba agale senti. Na wagamba febia senti, tubirohoza akomu makungula. Tetubirohoza akomu zine zisoka kubanga siza fi. Za gula taka, za kora nsigo, za kusimba, za kurabilida. Betuwa tukungula, wetuleweza achi, senti. Na yemba huli, andi betuwa tukenda maso ne project, abe kakaba, mwe kakabe. Abasa suyo omwaka guno.
okuba mgoo mwenda okutuka mu Desemba obatu nyigiriziwa obatu funamu obatu ongerako tuchari kumiwendo mikadi bupapakati bukati mweno season tuchari kumiwendo mikadi tetulina angelije tuinza kuchasa nguzandi tuongeza mwaka guno nga teguna bakolaji tuguna kugwa tuchachugumira bobeyo linake we setinze mujangu tukuatagane na yenja kala kongela kukatilize nsonga yebi hapa ensonga yebi hapa wakati wa mwezi guno nobwe kumi tulu wanokulaba nituka suke yebi hapa naba gambi yebi hapa tukenda biga bila kumiti imba gano tukenda biga bila kutivizi prime radio nazi situkezi vemu studio bajetu gabebi hapa buli mungu wala venga akute chichi echi hapa chideyo chisasane musio na timuami banga fi ya gabebi hapa visoka kubebi vila basoka norecho buli mungu wabene subi ndi echi hapa chanja chikolachi aja kuchifuna na yenga siku weto ndanti nzemba dendu isiza na ye mkora ye bitongole vya government ye bade tukereweseza na ye katonda wa Israeli atusaside tulinawe tulaba mbagaliza bye munjagaliza kubanga obudde tebuliwo era mbetondera lwa kukerewa na yesikerewe nga njagala okuvira ddala nasana okutuuka ku radio kwennyini ekireka wonajja nolwekyo akaseera ke bambadde ne banyongeramu n'akadakiika akatali kange nkebaza nolwekyo abali eyo bulaaya abamukulu musa abakibuuka abamuwonge banakalanzi n'abalala bonna besimenyeko manya abali eyo bannange n'abali mu Uganda abali mu Afrika mbebaza okuwagira banga fi agroforestry mwebale okutuuliriza mwebale okutulaba ku TV mwebale okutuulira ku prime radio ate mwebale okuwagira prime radio yaffe mugende mu maaso ku lwa Katonda n'ensi yange.